nothing, and God hates that. naye woowummula leero n'enkya ne luli oba towummudde okubeera nga tolina kyakukola olyawo bubeezi. So this is this time of resting, like lockdown that we are going through. Kino ekiseera ekyokuwummula oba giyite omuggalo gwe tulimu. We must find other solutions of what we must be doing. Tulina okubaako ebintu ebirowoozo bye tufuna Because life is keeping on going on. kubanga obulamu busigala butambula bugenda In maaso. Genesis 2:15, the Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to work it. Luberebere 2:15 Katonda n'asitula omuntu n'amuteeka mu lusuku Edeni okusobola olukoleramu And to take care of it. era n'okumulabirira. Why God would have got man take to the garden that he work it and dress it? Lwaki Katonda yaddira omuntu n'amutwala mu nnimiro okusobola okugirabirira n'okugyambaza? Because God wanted man to work Kubanga Katonda yayagala omuntu akole and a living, okusobola okubaako ne kyefunira mu to bulamu, develop, to go on. okwekulaakulanya n'okutambula n'okugenda maaso. God is interested in that. Katonda ekyo kyasanyukira. In Genesis 31:41, Lubereberye 31. Jacob worked for 20 full years. Yakobo yakolera emyaka 20 egijjudde. 14 years he worked for his 2 wives, Emyaka 14 ng'akolerera abakyala be ababiri. and for 6 years he worked for his wages that Laban had exchanged. Era okumala emyaka 6 ng'akolerera amagoba ge Labani ge yali And for the yakyusa. 20th years, Naye ku mwaka ogwa20 the Lord helped him that he left Laban's house. Katonda n'amweyambira n'ava mu nyumba ya Labani. Like we said, this is a year 20. Nga bwe twagambye nti guno omwaka gwa 2. 20 is always so much profound in the scriptures that every 20 years something happened in the scriptures. Buli omwaka ogwa 2 tutera okulaba mu byawandiikibwa nti oluvannyuma lwa 20 wabeerawo enkyukakyuka. So this 20th year, Era omwaka guno ogwa 2 there are a lot of changes that are going on. waliwo enkyukakyuka nyingi nnyo ezigenda mu maaso. One of it, Era emu ku zo we must leave the house of bondage and go to our territories in the name of tulina Jesus. okuva mu nnyumba ey'obusibe tusobole okugenda mu matwale gaffe mu linnya lya Yesu. So no matter what is going on, Si nsonga ki ekigenda mu maaso, we must keep on progressing. tulina okusigala nga tugenda mu maaso. You know what the scripture teaches about it? The scripture says that the righteous, even in times of famine, they bear fruits. Ebyawandiikibwa bigamba nti omutuukirivu ne mu biseera ebyenjala basigala babala ebibala. So this is a time of bondage, this is a time of famine, we must be bearing fruits. Kino kiseera kya njala era tulina okusigala nga naffe tubala ebibala. And in Nehemiah chapter 4 verse 21, Era mu Nekemiya 4:21 we continued, the Bible says here, Bayibuli egamba wano, we continued the work with half the men holding spears, twasigala tukola ekintu kino ky'abasajja abamu bakutte ebiso. we continued to work with half the men holding spears Tweyongera nga tukola ng'abasajja abamu bakutte from the first day, from the first light okuva ku kitangaala ekyasooka of the dawn until the star came out. ekyolunaku paka emunyenyo ezavaayo. Half of the men Ekitundu ky'abasajja abamu holding the spears nga bakutte ebiso and others era abalala were supporting them to work. nga babawagira okukola. And even this one who were working, N'abaana abaali bakola one hand was holding a spear omukono ogumu gwali kutte effumu and one hand was building. era ng'omukono omulala guzimba. That's what God wants us to do. Ekyo Katonda kyagala tukole. These men were successful in doing that because they had enemies around them. Bano abasajja baawangula okukola ekintu ekyo kubanga balina abantu abaali babeetoolodde. The Sanballats, the Tobias, those were their enemies. They had surrounded them, hindering them to progress in building the wall. Basanbalati ne Batobiya be bali abalabe abaali babeetoolodde abaali babakugira okukola omulimu gwe balina So they okukola. were able to resist them and keep the project going on. Era baasobola okubalemesa n'okusobola okukuuma omulimu nga gutambula maaso. So right now we have the sickness of COVID-19. This is an enemy. Era mu kaseera kano tulina endwadde eya COVID-19 era ono mulabe So w'amaanyi. this enemy is preventing us to keep on the project that God has given us to do for 2020. Era ono mulabe atukugira era atulemesa okukola emirimu Katonda gy'agala tukole egy'omwaka 2020. We must not tolerate this COVID-19. Tetulina kuganya COVID-19. Let's keep on going on. Tusigale nga tugenda mu maaso. Let's wash hands, let's have masks, let's put all the social
distances, but let's keep on progressing in the name of Jesus. Tunaabe mu ngalo tubeere ne masking era tukuuma ne social distance naye ng'ate tusigala tugenda mu maaso mu linnya lya Yesu. And at the end of all this, Era oluvannyuma lwa buli kintu we kyonna will be declared victorious and will be on top in the name of era Jesus. tujja kulangirirwa ng'abawanguzi mu linnya lya Yesu Because we will not die of this COVID-19. kubanga tetugenda kufa lwa COVID-19. Thank God none has died in Uganda of COVID-19. Era twebaza Katonda nti mu Uganda tewali n'omu yafudde mu COVID-19 And nobody will die here. era tewali agenda kufa wano. But the disease is there. Naye ng'ekirwadde weekiri And the disease is dangerous. ate ng'ekirwadde kibi nnyo But we must keep on going. naye tulina okusigala nga tutambula mu maaso. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. That's why you have people here with testimonies of what God has done for them in this COVID-19 yensonga lwaki situation. tulina abantu wano abawa obujulizi olw'ebyo Katonda byebakoledde mu mbeera eno. Proverbs 14:23, the Bible says Ngero 14:23 Bayibuli egamba that all hard work brings profit, nti okukola ennyo kuleeta amagoba but mere talk leads only to poverty. naye okwogera obwogezi kukusindiikiriza mu bwavu. Mere talk. Okwogera obwogezi You talk from morning to evening. n'oyogera kuva ku makya paka kawungeezi Get out, you go and listen to people on the stage what they are saying. n'ofuluma n'ogenda ku stage okuwuliriza ebigambo by'abantu. You go to the town centers just to listen to the trading areas, to listen what are people saying. Ng'ogenze mu butawuni mu busenta ojja kuwuliriza bigambo abantu bye bafulumya. And after you listen, Oluvannyuma you lw'okuwuliriza also go back to your family members era ogenda kuddayo eri famire who yo have been in the house, ababadde mu nnyumba and you're going also to give them stories. era obawe engeri ezo z'owulidde mu bantu. The Bible is telling us here Bayibuli egamba wano that this kind of mere talking brings poverty. kuno okwogera obwogezi kuleeta obwavu. And if you are doing this, Era oba okola kino you are a candidate of poverty. ogenda mu bwavu, You are bringing poverty into your house, oyaniriza bwavu mu nyumba yo, bringing poverty into your household, oyaniriza bwavu mu bannyumba yo, and you are trying to abort the destiny, the call, the purposes that God has destined for your life. era ogenda maaso n'okuziyiza amagenda Katonda gakuteekeddeteekedde mu bulamu. Because it's good to talk and to listen to what people are saying here and there, Kirungi okwogera n'okuwuliriza eri abantu be boogera, but you must do something. naye olina okubaako ne kyokola. Don't talk. Toyogera bwogezi. Mere talk. God frustrates people who just hear and talk without doing anything at all for their life. Katonda akyawa abantu aboogera obwogezi nga tebalinako kye beekolera